butelevu kaino tuwatuleke de chatuleche uluwalero anti Empire Movies Production inga ulijo gavega shamu netamuzi media Uganda mkudusi waka sinema ketuleke de waulanga semba talashidi inanjini sinema tamuzi media Uganda anajaka kutusha kubutongole Shafiki Shani ya kwata malobo zigona wamuna nge video uenja ulo video isimake Uganda nejambela DOP wako kale matata kale mkwano kale iye tata wetu wako ma dedako akasimu sebo kari kavuze hiranga abasubizo kuja kano ya kaise kabalu The Silent Evil wabula ngatulekede chitundu cha kusatu ne mama juke gwa aliogana kibwa aliogana kani siemwe mama nina mweye shanyezo gano mwano gende Kampala jukira wano wetu akomye ngasewa mujukiza nti yali aganye Kevin ogende Kampala wabula yabiye gana mama angambye etano bage noke bera kusimu kwezili mwana wa buganza ngasewa cheunyiso mwana tadeke chizike sabula mama yasituka nasoka janye nye kugalibe njole Eri, oba jita ma. Eri wa mwabairo mane. Mwabairo mane. Mane. Echo. Katinga kasente kaze ya sala waba tume bali ku mwabairo mane. Omali mulayi byensoma byete byali byangu. Okuleyo chiro yenyama. Yema. Oiteko wa ewa mukadde. Omugamba tulekere nkoke nene. Yema. Tuina ye omugenyi. Mutomunyega bajja kujana eno batusu. Bajja kujana eno beerete. Okusinzira kwagenda okujja. Baasala wose bagule n'enkoko. Nagamba nakimanyirawo ng'omwana agenda mu kibuga. Nanyirawo kwa mukisa. Maye kisinga okutabanya abantu. Sente, sente, sente. Nadala fabo mu kyalo. Atazaala wakufa. Kwigamba ofuna akalungi tuyagala baneiba bamanye bayinza okujja nga bagumiika. Seko gagawala. Mama esanyu eri mutta. Kwe kuzaala omwana w'obulenzi. Karisha watanisa no musi indikira amajja eh tanisa sebo kugagga wala kuchalo ah ora ilo lutuino gena kukerezia yade bali nasoka abirowozamu kati ne dini ya yingirawo ne ruli ha gabule kasera kuloza chobona alia zibata ziri busa temutabani nasa sokula kale zamu leta nanga esasa kide dalo kula wa Kabaru yenyini oligino. Chichi. Yeye tuli mama. Ndio anasanya limbugana. Mwani kuzala kujaga jingi. Ndio watu mukazo. Akutumite. Era mama muchaje. Mukazi watu mukwano gwa mama wa Kabaru mfwamfe. Nayo bera wanu munaye naye je kujanga. Ye Kabaru yateranga okujja. Iranga wazura iraja balabeko. Wetu tyo. Mwana wampisha Mboli wowe kabana wobo abana baze Agendo kubuisha wane Ono juli ageze Bajuisha zinoze muja kusiku Mama bani Kumobile money Eyo Kazi watu kwa kumuga amuna juli ageze kumobile money Kila katisawa zinosimu Ani Kevin Eee nyabo Zende kaba sanyo gambu yana No kulima ngenda kusala kunteka yoba kozi Hau kulima ya ngamba mama umula Nga wali meda Chichi ngo tunula bubi mwana wetu wa mwagaliza. Ah mama. Kabalo kusinzira kuche ya ulira. Ali yeyo mtu agambi. Agenda kuja. Yasoka na habilo uozamu. Lunaku. Kevin wajira bana. Katugambia lunaku. Choka ulijamu yesunga. Unasanga u. Mutufu wanosigenda kuvawa agenda kusanga u. Ah lalika geze. Uliriza. Omanya mwana kusinzira. Asobola kugeja kumbera yomuchibuga babi. Ya nada sinikila sentezo unazoni. Mwuchi manyinti Ye kabaru wachi manyinti putufu embera yomuchibuga Tose wala kujibe ila munga tulimubi ya genze mama ilo ya genze kumama ilo yo Kumoba ilo mani Eji ya genze wambiri Sigezi kumugamba Sisi tegila kukwabili enu baby tia Mama agambye kabaru mwana seba nsindi kidesente Unaga tichisovoka Nimiza gwe ya kowa Kasembeze nukusembeze za akateme kukulie Kunyumize na vumungu Umwana buli Ejo wanu Yo sindi kidi mitwalo jina bojigata abiri yo na ngama ntibama kuchibanja cheri wagu teka yo muntu ateme ateme bikata era musajja nade kunonya nene ngaba lero gwe obunafu bo ino ne Kevin mufanagana munimira mbera yo mukunyumya mozi daba mabafu ugala ya ngama tigwe gwe toyagala kulima atenga Kevin nze namuyigiriza ngo kulima sewa Kevin uyatuka kuchibuga
Kati n'okulima ewaka, mama takyakwata nkumbi. Ebyo bitoko bilaba? Ateeka yo bakoza akasente akasindika. Amaanyi agabitemera, era sente wezina ze asindise. Akale gaje tuchingeko. Yajja. Atugambi okutandika okuva leero. Tumukumbi. Tetumanyi oba nkya, oba leero lw'eggulo, oba luli, simanyi. Jukira kasea kali ketulu debambi. Bannange kuzala kujagana byeyo byennyini. Mama. Tunywe tulize ku mazala abana tebaliwo. Mama nkubuzizzaako. Ogeza amangu ago. Naye nga munno bwatyo gyali mulungi. Kale mama. Tusindikira kasente. Kale mama. Kale mwe mugira misigala kuno nga mupakase pakase. Mama bera bulungi. Kale tata. Mugande yo munda bila. Enda kumula. Mugambe. Sawa yo nasi chaina milimu nzicha. Nso kenda na bana. Ono yagezo kola mufu. Kabaru ya sigara cheunya. Kanango kusara kujanga. Mama mugaye musigala nga mupakasa. Yaza maso chaliwe yaberanga. Naye munange. Bintu byansi bino yamulekawo. Kevin yagene Kampala sebo bangambi omukazi nankudalira mu mbeere kuno nnime nze mbeere mukupakasa bupakasa ku lw'okuba ng'ate Kevin yali mukwano gwange ne Kevin n'agenda e Kampala n'agenda nga n'atansiibula nako ne kale tubeera n'emikwano ku nsi mbeere kuno sebo mpakase bupakasi gwere essanyu lyo naye nga amazima go gali nti taba nyali e Kampala kale twegenderezanga ebigambo bye tufulumya mu kamwa kaffe kino kyaluma kabaalu seba amukudaalidde ku lw'okuba yalina omutabani e Kampala mbu ye kabaalu asigale kuno alime bapakase ndabyo bamanyira mu kaseera kano twakwata ekkubo ne tudda masekati g'ekibuga ekibuga okimanyi kuba kuwatanya era atasobola kukola mu kibuga kimulema n'addayo mu kyalo ate mu kyalo eba nkumbi wabula omuntu yenna omuwatanyi bw'olina okubeera n'omulimu ogw'okola kasita guba nga si gwa bubbi oba nga si gwa kumenya mateeka we bakwolekezza tulekedde ku workshop era nga byonna ku byuma ebikozesebwa mukola we loading. Waliwo yali akazana. Nga ye Kevin. Twamulabako matooke. Wabula kati. Yali yeebagaza oluggi. Ali mu we loading Kampala kuyiiya. Bw'otayiya boy osigalira. Manyito wali kinyumano ku nsinga kuyigiriza mwana mulimu gwa mutwe. Lwansonga agenda okukuguka bw'ati akasente kamusanga amaze okuyiga. Kwegamba ayiga akola. Neyetandikira obulamu bw'ensi. Era nga nkutira buli muzadde. Baako omulimu gw'omutwe gw'oyigiriza bambi omwana wo. Aleme kudaga mu nsi eno. Atera omuyigiriza empisa mu bulamu bw'ensi. Butambula na mpisa omuntu atalina mpisa talina w'abeera. Buli omu akwesamba naye gy'okoma okubeera n'empisa. Butuufu buli omu akwettanira. Musajja wattu yali akazana. Ali mu kuyiiya site. Nabagaye kino kitundu kya kusatu. Era ngo lino vijja ow'enjawulo vijja isimaka Uganda. Yali ensaza omukono. Yakayise kabaalu. The silent evil. Omuntu ayinza okulaba eyo banga osindika sente mu kyalo. Mpamvu eri empamvu oba ogirabaawo. Gy'olinnyaka ekigere. Eno. Toyawula kibamu na kimpi. Eno. Eyo. Ayinza
so kusaba akasente kitani wadde kibi. Wabula sitasobola kumanya bintu byoyitamu okufuna akasente ako. Oyinza omugamba sina nanyiga wabula gobo manye mbeera munayo gyoyitamu. Musajja watu wali mukuchapa. Wabuzanga temwerabira tubagala nnyo mwena. Abagena maso nokalabira yo naje mukalabira. Abali kumiwangano gwa internet mukola kyamanyi. Mwe musinga. Ati nga tudawo ku TV yo kyakabi wabula buladi. Itabanuka notukanyunyuki yakaise kabalu. Ketutandise kanu katundu ka kusatu. Kuva mu Empire Movies Production G. Kashenge. Yakolanga wabulanga teyeganya yanga musajja watu afayo kuyiga kati sala siku iyo nga nantele kuburungi kuzume najja koleche bali wamulagido okola. Wobanga tomanyi nakuyo mu kibuga kubira mazima gojja fira mu mipangisha wabula omuntu yenna amanyi nakuye afuna kyayiya nalabanga asobola okwebeezaawo nabaga ebituuka mu bulamu bw'ensi eno era nga byonna byetugenda okola mu kasinema kano oyinakukwatawa Aito kwa samani na Bie muku bie tutambuli damu Ulamu wafu wabuli jo Wazi ati wela wila Empire Movies Production Kasenge Bakafuru mkutendeka abazanyi wa filmu Iranga bapangise byuma bikozesebwa mu kuzanya sinema. Kale n'obubango ina omwana wo oyagala yigeta ayigo kuzanya sinema. Wanga ina mwe kitone ky'okuzanya. Usobola kuba ku simu ezo ezirimu eziyita ezisembayo wansi wa mangawo. Ubangwa ino mwana ina ekitone ky'okuzanya sinema. Mwana yuke nyini ngoli muntu mukuru ina mwe kitone. Osobola kuba kunaba de simu ezili ku sinema eno. Nochi kwasaganya mpola mpola. Nobega tako. Twakoma bali mu kyalo. Wawa batabali bazanya. Manye mizanyo gyo mu kyalo tejikoma. Rumalo kukole emirimo nga buli omakira jazanyira. Kakati walua bali bakedde ku songo. Yemire ni batu banne. Nina ina usokoleke. Koliyo changa nze sinalia. Chacho. Ati checho bichi. Aliyo changa nze sinalia gwa mwade chance ninji nawe gwa mwade chance ninji. Ogomukisa mali mwade na 00. Muwirako bete mumpa ke mumpa. Mukanda wanonza abagabirira yene wa mumulia. Obeza ngeze mulia ako. Oboganya kuzanya. Labono. Ezange semuli yako mwandi wadenze ne mwagali zanze mkwano jamu laba kanateka cha ukano buka gwenjo gero ukola. Mire. Ezange semuli yako muza njira na wafe mwompa angula mtu. Mire sewe atabu kila bani. Egeri jema sa njine wawe tiba ina mwangula. Kusente obo ya gala. Era kwata mwemwi osabili za temwe mwina asobolo. Webale nyawa kasikana. Era ka. Na kuzino sewa ina mwama ja. Kamila mko olivi yako. Kusente daba yo. Baka na mkati wako la dasa ndezo sitegu ya. Mkasi yaka anusewa mira adula nukudula. E wako rudia rudugala wenda mua baza nyangu simu na zanyira u. Anabu wenda amba tutende tukulenga tebala mefula. Mbala muchi manapipa nambe. Katikwa sigara mpane ezo kukulu. Zenja kuchina mule kugenda dasa ndo ya lita saku sigade mua babire. Kana ngeza mpati. Shewa uru kufanywa la mire. Okumuwa akasente na yeba nenu sebo tabaisha buloji teri ya kumuwa angula atela na mazilo za chachima awa wae so na kwa talita sato evisigade wa inu wabietika umanche wa ita amaja tugenda masu nika sinema kira usheka wa mbibu
Naye nga asisindika mukyalo ye Kabaka onogola bayitibwa Kevin. Yakoowa okulima yakoowa enkumbi ye musika yasigalawo okulabirira banne. Wabula ng'alina ekirooto kye okulongoosa amaka gabwe mukyalo. Gona gali gakute mu mbina bina yagamba alina okuzimbira nnyina ennyumba. Oluggya lukole luberenga lwa seminti. Aina bosi we naye nga bwobimanyi munnaaye bwolina okugondera mukamaawo ku nsi ya Katonda ebintu si byangu. Naye mwana no muyaye naye alimba okimanyi nti nno ebintu byayagala bijja ate nga gambudde mutono ngala okeere mwana webaka nnyo simanene ennyumba ye wanadduli egoba gigatu webaka nnyo ntuuka nosaba bbiri otuuka saba ssatu. Lwa kuwe mimi mejisingo ino kubanga okiriziga nane mukama awo atengo muwuliriza. Bale ngakola kujimu nje. Tayi agala kera. Satu. Ngizili nya na madinsa anga. Kati simanyi obagwe wenzo kude no ya chapati no lye mimmo lya jajja au ya kutinikira. Kati omba sibitegeera. Nze cha siri ngina kole kujuna na runo. Sango umazi. Kale. Ushitegeera. Kale kumachanya. Siti ka kutire siti olabe engeri je bwa andika mu ebintu. Kale. Ese ase bo chatuka mukama we. We bili byonna e. Ebyuma byo kubawo. Una mambo ezili. Gamulekera n'emirimo agikwasaganye. Mu kibuga wano omukama w'okukwesiga nga tekiba kyangu. Yasoka n'alira mu boss we. Jukira mugamye nti encha yetaliwo kakashi bamuweka sete asule nako gero omuntu omugezi gezi si byangu bajja basoke bayite mu mbalirira tukuonokera kweli akali mu nkagala najja omuntu kibindirwa cyane kukola sete sina ko buzibu. Sete kuwa inakategeza. Nchia ginda kira. Kuwa kasete nga kulengera kasente nga bagenda kakuwa. Ojiro vera na kumu nshao. Mutufu ya uli ranga bajaja yebo naba mwetishe. Bari nga kubasi tunde mubango. Manyo kuwa kasete mkasira woke itagira. Ya chavale balemu. Nyanza ni nze. Kale baba. Bosi wese wakulekera amajja gudukanye business boya ba kweshiga kale kanyangwe kale kale kasoni choke choke de kitufu zina uzimu bera nokukiriza era kunsiya Katonda buli kimu ebise bisinga kisoboka nawankubadde byonna tebisoboka wabula ebisinga kasito bano okukiriza bisoboka. Bwa ungera nebuziba era neumala nebucha twadayo ke waka mukyalo mukazi watumire yali akedde kumacha kusimula manye waka una batede waino okuberanga wayonjo wantu abachafu mutufute wabereka manye obafumbo batafuma sikanalia batu. Mirime naku zino sewo besoka myesoke. Yo baba fumba batu bafumba mapera nefene webili ya jagumira kwebyo. Nabagambi yakaise kabaluka tunduka kusatu. Ne vijeo wenjaulo vijeisimake Uganda. Tugenda kanyonyoka gwe sigala usiga zingo tuni nje. Ati Empire Movies Production ye yakuletede. Iranga biga somni Tamuzi Media Uganda. Mukutusha kwa sinema. Mukasira kano zibate ziri busa waliwo gwe zaleeta era ajja n'akasawo n'akamwenyu mwenyu ngali simati banange teyali mulala okujjako Kevin. Jukira yali asuubiza okomawo ke waka kasi katukali bali
Ya soka na tunula. Naza masi waka. Senga! Mira ya soka na kuwa kaluru kwe kuita senga we. Aote tugenda kusuka o. Tusikane mkatundu akagendo kubera kukuna. Na waga maisala bauti yoboi VJ Simake Uganda. Tamuzi media Uganda yekutusa kwa sinema. Akume.